Guno gwe muzannyo gwo The Inspector, Inspector, The Inspector, nga gukuzannyibwa abazannyi abakulembeddwa Inspector Gita Charles, Namugalu Specioza, Porini, Omulongo Kizza, Mwana Muwala Florence, Omumbejja Teddy, kw'ossa Dick Lee, nga guwagiddwa T1 Studios Mubende, abakugu mu kulikodinga ennyimba, audio ne video production, Mukire Suppliers, abakugu mu kusuubuza ebintu byonna ebikola ewaka, Kikandwa Kasanda ke Mubende Farm Supply, abatunda ebikozesebwa mu kulima byonna, Furula eya Cargo, abakugu mu kutambuza ebyamaguzi okuva Uganda ogenda e Dubai n'okuva e Dubai okudda e Uganda, KKJ Designers Ndeba Kampala, abatunda amasuuti g'abaami, AMK Power Center Kalamba Kiganda, abatunda ebyamasannyalaze kw'ossa n'ebya solar byonna. Goberera omuzannyo gwo The Inspector. Mintiri yawo n'osonyiwa wangi. Nakulikayo. Ovuddeyo. Naye ngulinga akooye nnyo. Era nkooye, era nkooye. Soka nno mbiteeke wano. Eh, nkooye. Oliwo wekka? Ndiwo nzekka, wadde wafulumyemu nkaawo wabweru. Oli otya? Ndi bulungi. Ah, ebula nange. Ah, Nawe obulaabula nnyo okunoonya obuze. Sokojje, sokojje, jangu ate otonya kyomanyi. Ekimanyi leero nno kigenda kuggwa kuba ndiwo obwogo, ndiwo obwogo. Kimana ekiggwa kitya naawe? Mula munaafrika. Eh, ayinza otusanga. Oba tusanga. Ngira wano. Nga ngumiikiriza obudde naye nze naawe. Ajja tusanga. Ajja tusanga bannange. Ye otya kitagenda kujja. Ajja tusanga. Kati obadde ki? Nasimanyi nakyobadde. Obadde ki? Anna. Kiki ki? Obadde ki? Avudde eri n'atomera butomezi kisenge, essaati yonna saati nedda eno waggulu. Kiki kyobadde? Nasimanyi nakyabadde. Oli bulungi muula? Oli bulungi? Enkofiira yiino. Ntidde namu nga simanyi nakyabadde. Oli bulungi muula? Obadde Kiki? Kiki? Simanyi gwe bwe nandibuuziza. Nze mbadde mu nnyumba nange sitegedde, mwekanze bwekanze. Obadde ki? Natomedde pipa. Mami, ate ki ekigenda mu maaso? Taata we abadde ava eno munda mbu n'atomera wano eppipa, abadde agudde. Abadde ki? Daddy, otomedde pipa? Tomedde epipa. Olabye. Kambayiteko mugira mukyatomera. Kiki Baaba, bino byatandise sooka ddi? omulabe, nze simanyi kyabadde. Byatandise ddi bino? Ndowooza oba ntomedde pipa kamunguluze. Kuba tonnafuna kyakunywa kyonna kyekireese obuzibu. Oba Toddamu kweteekamu eyo mbeera. Ja tugende ofune ekyokunywa. Tugende mpumuleko. Byonna nga wembikugambye. Ekituufu nze ndaba byonna byonna abantu okuba mu mirembe nga tuli wano, Inspector muleke. Eh? Ah. Ah. Amaani muleke. Namwandu. Kubanga inspector wano mwetaagira ddala. Ate otya chairman nga Ayi lwansonga teyankuba ekigo, ate teyankuba ekigo saabasanga, saabasanga. Chairman, gwa yali nsobi yo lwansonga nakunnyonnyola nga totegeera kyenkunnyonnyola. Mwetaaga. Ntandika kugoba inspector gwe kennyini okaddiye mu myaka weera. Eh? Oli ku inspector gwogoba ngaolaba muvubuka Eh. muto akyalina amaanyi. Namwandu, nkaddiye. Kyeyamazima. Ah, ah, enkulu tenywa, enkulu tenywa. Si kyentegeezeza. Ye kanku inspector mwetaaga, ali namuwaabidde nomuwaabira saabasanga mwenanga nankuba n'ekigo. Watusanga tukola kikyeya? Ah, Oyagala kwewakana? Nga tuyimiridde nga ndi mumubuuza gwe walowooza. Nga omubuuza biki? Nze kenyini nga Chair, nze nabesangira. nagaana okunkambula. Ali namwalo, kankubuulire, omuna okimanyi nkwaka naye namwandu obuzibu bwolina. Anti olaba chair, Ah! kati nga bwonjagala wuliriza kyenkugamba. Ah, kyo sooka okireke. Chair. Sooka okireke. Obuzibu bwolina oyagala nnyo bufunda bannange. Kati laba, kati laba nemwe tugenda eri mu gundi ogamba tetu. Ate namulwa ebintu byo. Kyeyabufunda nawe olaba. Ah, saagala nnyo bufunda naawe. Mbaleva waka. Waliwo obuzibu? Nina ensonga zange zenjagala okusembera wano nkubuuze bulungi. Mwami Tembo yazzeeko ewaka eyo. Olina enkolagana yonna n'omuwala wange Mumbejja? Ah, kizibu. Eh? Kizibu. Njagala n'oyogere mazima. Kizibu mukadde. Kubanga singa naazuula nti olina enkolagana naye, kansuubire nti Mwami Tembo bye yayogedde si bituufu. Siyina na kye mmanyiiko, tewali wadde. Tewali na kimu ky'omanyiiko? Siyina nkolagana n'egi ne muwalawo. Kendibasanga ne mpulirayo akantu konna bwe kati ng'olina ekigambo kyonna ne bwe kiriba kigambo nga ky'omugambye. Tokisuubira mukadde. Ojja kumbuulira kye nja okukola. Tokisuubira. Ku olwo lw'ojja okumanya nti nze sizaala bakulu nga bo mbuzi. Genda bw'aba tewaliiyo genda. Tewali. Eyo nno y'ensonga ebadde ekuyisizza, girowoozeeko bw'oba ogiyinamu omutwe ojja kundaba. The Inspector.